esazali ya kerezia eliene bi guno mulundi gwa kubiri nga bakulembera mu mikole jo kujaguzo luna kulwa abajulizi ba Uganda ejikwatibwa buli mwaka ngina kuzo mwezi 3 omwezi ogwo mukaga omulundi gwabo gwasoka gwali mwaka gwa 2007 echenkizo lwa lero ntijiweze emyaka nkaga beddu bucha abajulizi ba Uganda balangirirwa mu lubulu abatuukirivu. Omudigido, enduru, na maloboza agachiza agenyonza, gasani kide chigwa, nga saba sumba we sazekuru elie guru omulonde, eromu sumba we nebi, Right Reverend Raphael Kumoni Wokorach, akulembe demwe nyiriri zaba nadini, okubadaba sumba bama saza agenja ulo, ombaka wa papa mu Uganda na basiri kalebe, okukule mbira mwechi tambiro cha misa. Akamwenyu mwenyu kabadde kasani kidaba yimbi na abakuba ebivuga okuwomo digida abalala okusagambiza esazalye nebbi engeri gye liriranye ensalo ya Uganda ne Congo lirina abantu aboogera ennimi ez'enjawulo ennyimbe ziyimbiddwa olwaleero zibadde mu nnimi 11 okuli olululu nga luno lwe lusinga okwogerwa mu bitundu by'e nebbi olulimi olulugwala madi Oluganda, Oluswahili, n'ennimi endala. Kino kikoleddwa obutaleka mulamazi yenna mabega. The preachers might have used some few languages in his preaching, but for people who have come, when they listen to songs from their home countries or from their tribes, they would be able to pray very well. Obuwangwa bw'abaluulu bukozesa nnyo ekivuga ekyadungu wamu n'endingidi ababikuba babaddewo naddala bakyala. Ndi musanyufu nnyo era neebaza Katonda nti nkoze kye nsinga okwagala nga ndi Namugongo. Sister Fosca Alfred Akelo agamba nti afunye essanyu lyatalabangako mu bulamu bwe okuyimbirako e Namugongo omulundi gwe ogusoose n'akuba n'ekivuga ky'asinga okwagala. I feel so great and precious because I don't know when I will perform again and when my doubts is well again. Namugongo lubeera lunaku lwakwolesa buwangwa n'ennono eri abategesi wabula ab'ennebbi kyawuseemu ebivuga wadde babirese engoma bazze baziwawudde naye tebikozeseddwa nnyo okusinga bakozeseza byuma bizungu okubagirayo kye bategese. Ennyambala era nayo tebakozeseza byambalo bya buwangwa kwaye ekozeseza suuti eza langi eya bbulu omukwafu essaati emyufu wamu ne ttaayi enjeru. Ennyambala ebadde yakujjayo mulamwa gw'abajulizi. Red, I'm putting on representing the color of the martyrs. Martyrs because they shed their blood. Yosel Patrick akulira kwaye eno agamye nti beewaze okwesigama ennyo ku buwangwa bw'abaluulu okuteekawo ekifaananyi ekyegatta buli omu gy'ava n'akuŋŋaanira e Namugongo. I've used very few of the elements of Alur culture in our liturgy because liturgy first of all is something universal. We are the universal church. Much as we are able to bring inculturation in our liturgy, it should not differentiate us from the mother church, the liturgy which is celebrated worldwide. Owerimu atemeza kuwabiri nga kaseera k'ebirabo katuuse wano kwaye mazeyo n'ag'omu buto okulaga nti emyezi omukaaga gye bamaze nga bateekateeka tegubadde mukyezo. Nebbi era ebadde yanjawulo mu buli kimu
abachala abane kane kanya mu busuti ezabbulu nebitambale ebimyufu beba tutebirabo ngabali wa muno myoka wa speaker Thomas Tayebwa wa mone minister w'ebyamateeka Norbert Mao kubadde kusagambiza kwenyini n'okutenderezwa omutonzi ngabatu alabye batona ku altari. Yasel Patrick ategezeza nti musanyufu kwaye jeyo bulungi buli kimu ngabwe bakitegeka. To be able to train the choir to sing and to satisfy a gathering of this kind. Kwa ukanako na masaza amala bwe gazega kulama gakwe na mugongo esaza lye nebili asazewo obutesigama nnyo ku buwangwa bwa baluru ngabole sache balinawo mu kisawe ky'okuyimba wadde kino kirabisenge kitali kya bulijjo. Naye kino kye kifudde nebbi ey'enjawulo n'eyawulwa ku masaza amalala. Nze Carlton Scovia Nakamya wanena mugongo. Kakati ababadde bamanyi nti ebya